Munnayuganda yenna ali eyo ng'olaba ebintu ebitambula mu ggwanga Uganda. Ng'olaba abantu abali mu buyinza engeri gye bali bize gye bali mu kukwatirira kusiba nga bikutuka, kusiba nga tebijja, okwogera ebitakwatagana, okola ebitakwatagana, okola effujjo lyonna, kwegamba ne bawulira nga mu butuufu ebintu bibasuseeko ng'okuswala kubasuseeko. Omuntu yenna yatunulidde ebintu ebyagenze mu maaso okuva kampeyini z'ekaweepe we zaatandika okuviira ddala ku nomination day okugira ddala paka nga balonze, ebintu byonna ebyatambudde mu mwezi guno byalabisiza General Museveni ne gavumenti ye n'abantu be n'ekibiina kya NRM ne kibafuulira ddala abajjega abatategeera. Mukama nsaasire. Mukulu Museveni, Muzeeyi Museveni saawa zino akulaga afulumiza ekiwandiiko banoonyereza ku mivuyo gyonna egyabadde mu kalulu k'ekawempe. Ono omusajja amaze ebbanga ddene ng'afuulinga bannayuganda. Ng'era bannayuganda abatwalira ddala abantu abatategeera, era ye yakwata bannayuganda n'abateeka mu kategori nti tebategeera basiru bajega, tebategeererako ddala waddembe okuzannyira ku mitwe gyabwe nga waayagala. Yalowooza ku myaka gy'alina 9 ng'adinga n'omulembe nti ebitundu 85 ku 100 bonna bavubuka bazzukulu be, asuubira akyayinza obbategeerera kwegamba n'okubafuulinga. Muzeeyi Museveni tukkirize tugaane nti akaddiye. The man is mentally old. The truths have to be told. Omusajja akaddiye. Kiringa bw'oyinza okubeera ne jjajjaawe ewaka. Ng'ali mu myaka egyo Muzeeyi Museveni gy'alimu. Naye ng'alowooza yakusiriwaza kumbe gw'omusiriwaza okumubbako by'alina oba okumuferaafera okumuggyako ky'alina. Muzeeyi Museveni abantu abamwetodde naddala famire ye, era bw'olaba ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda, effujjo eriri mukolebwa ku bannayuganda, famire ya Muzeeyi Museveni eri mu kulwanira buyinza. Era bw'otunulira ebintu ebigenda mu maaso mu gavumenti ya Museveni mu NRM ne guruupu eyo, bali mu kulwanira buyinza. Era bw'otuuka n'olaba ekiri mu famire ya mukulu Museveni, wallahi olabira ddala nga waliwo ekitagenda mu maaso. Kati ffe bannayuganda ffe tuli mu ddufiiramu. Era buli omu yenna ayagala kulaga munne nti alina amaanyi, naye nga bagalagira kwani? Bagalagira ku bannayuganda. The man is really out of control. The old man is really out of control for what is going on in Uganda. And Ugandans are suffering. Abasajja abo bali mu kulwanira buyinza naddala mu famire ye mwennyini, y'ensonga lwaki bannayuganda tuli kukanaayo kyani tutudde ku paasi. Naye ng'abantu abatutuusiza ku paasi, they are just using Muzeeyi Museveni as a shield to protect them, okutuukiriza ebigendererwa byabwe bye baagala mu ggwanga Uganda, nga beeyambisa oyo omuzeeyi. Afulumiza ekiwandiiko and now is pretending as if what happened in Kawempe he really don't know. Era ayagala banoonyereze kuki? About UPDF, he is the commander in chief. About JAT. About JAT, about SFC, about police. Abasi Byakagaba is the director wa police. Okitegeera? Semwai ekulira ddamulira yeri behind JAT. Likatandikire kwabo. Semwai yenoonyereza ku bakozi b'ebikolobero mu ggwanga Uganda, ate yeri behind those bikolobero. So ani gwagenda okunoonyerezaako, and who is going to do that investigation? The same person who did those crimes on Ugandans, and the same person abagenda okunoonyereza. Muzeeyi Museveni, we are really younger than you, old man, and you no longer have the audacity. You no longer have the audacity to fool this generation. We are really so younger than you people. You cannot fool anybody. You are going to silence us. You are going to kill us. You are going to do whatever you are going to do. But you are not going to succeed. Kwegamba you are going to investigate. Ani yaleta ennyonyi nezitandika okwebombera mu bbanga. You are going to investigate. Ani yaleta tanka z'amagye on a polling station zine ziyingira mu polling station zinebimundu nga byewanise waggulu. You are going to investigate ku bantu abali bambadde ebyambalo bya UPDF, and you are the one who in charge, commander in chief. And your son is the CDF. So whom are you going to investigate, Muzeeyi Museveni? Really? This man is playing innocent game. This man is playing on our mind. This man is playing
bad cop, good cop. But really, Muzeyi Museveni and NRM government and your group, you no longer have the audacity to fool us, to fool Ugandans. And we are really tired of you. You can do your nonsense, you can do whatever you want to do, and we are going to just watch. They have used all the violation on Ugandans. That's what we call power of the people. That's what we call protest vote. Biri abiri mu mukaga mukulu Museveni tugenda kukuba kalulu ate mu bungi. Ononye ne kyobba kikubule. Obe olemerwe nawo. Mukulu Museveni tugenda kukuba kalulu mu biri abiri mu mukaga. Togenda kwata yo. Tugenda kukuba kalulu mu bungi. Ononye kyobba obe wewe kyoyagala era bukulemerewo. So bino byowoza musimanya you are going to investigate about okoko nakuswala na kwekaza. Oyo omusajja bulijja asirise okuva campaign ze Kawempe bukyazitandika. That man have been quiet for the violation ezigenda mu ggwanga. Yera byakaluluka wedi, and now they have kwegamba baswadde to the extent no one can even defend those crimes. Teri muntu yenna ayinza ku defendinga byakisiriwe byabaddewo. Kati is coming out kwegamba okutulagira ddala nti ffe twalabye byakijegera byakisiru byetaga investigation about what? And his son is on Twitter praising kwegamba ajaguza era ali mu kusiima abantu abakoze ebikolobe byebyo era abalaga nti agenda bongera neranka. So mukulu Museveni, Muzeyi Museveni, whom are you fooling you? Muzeyi Museveni, whom are you trying to fool here? Really? This old man, wallahi. You can even oyinza okuwulira ebigambo Muzeyi ono byayogera n'omanyira nti this man is really mentally old. Ayinza n'okuba yeerabira n'okwerabira bye yayogedde ne bamujjukiza bujjukiza. Ayinza n'okuba ebintu ebimu byakola bamuwabuwe byakola. Tukkirize tugaane mukulu Museveni ne wono yagala okwezza obuto ne banagamba nti bajjemu omusaayi gw'omwana owa baby bagukukube togenda kudda buto. You are mentally old. Tuchikirize tuchigane, and you are being used by those people surrounded you. That's why Ugandans tebacha kugambe gwanga liri out of control. Egwanga liringe litachalina president, egwanga liringe litachalina anyone in control. Buli omu akola byayagala. Everyone is doing whatever they want. They are untouchable, whatever nonsense, and egwanga liri totally messed up. Kati avaya tulaga nti he don't even know what is going on, so he wants to investigate. Ovanga kutata atandika okunoonyereza biki ebiri mu makage ye mwennyini mwabeera mwasiiba mwasula naye nga tamanyi bitambula mu makage nga yeetaaga kubinoonyerezaako. What a shame, Muzeyi Museveni, at your age. What legacy have you built? What legacy have you have? Legacy ky'olesse mukulu Museveni. Really, you are shameless now. You are just moving like a shameless old man. Your government, totally, they are no longer have any moral authority to speak. Kubanga muswadde ne muva mu kuswaluka ne mudda mu kuwemuka.